Yoseri tibahabula utapasara mtano waka rejensiri ya mzeze densanga visibe lukwata sili ya ndoza kuhuli kuno, consulent kuhuli. Alright, inkutandi seko ngabali jo. Which ewede ndoza kuruo kuna rwa which eri, eri yetali eno, which ewede eri, kuruo kuna eri, which ingema mabega. Omwami ono, yose tibahabula utapasara mtano waka rejensiri ya tali kabu ino mabega. Omwami ono abadde alina omuchara, omutanzani ya guwako zisanga mulogo, omuchara ono wabere limo. Era abadde amulogera era nga abawuli kimu ekyokukola. Omukyala ono yasemba okujja mu State House Entebbe yamukolera eddagala lingi nnyo. Naye omusajja ono zaali wakati w'essaawa bbiri. Omukyala ono bwe yajja omulundi ogwasembayo. Yoseri kennyini yasoberera omukyala ono n'amujja mu budde. Bw'amala omujja mu budde omulambo n'agw'abasirika ne bagenda baguziika. Nga tayagala muntu yenna addemu ku tracing omukyala ono kubanga amukolera eddagala limu yamukolera okubanga aludde mu bukulembeze. Naye ku lwokuna olwa wiiki eri gye tukubye mabega. Yoseri ne basirikale be bali mu compound yawo yetolatolamu alabe ensinga bw'etambula. Ladduva omwange yabalukira ku State House Entebbe era genda okakkana Museveni yaluwona. Naye nga bo abajasi babiri aba SF saba mukuuma tebaaluwona era babazika wiiki ewedde. Museveni yadduka emisinde mpaka mu ssabulie ne yeebuuza kye kibaddewo. Naye nga takimanyi nti omukyalo ono amaanyi ge gakyali mangi nnyo. Era otogerere sawa zino Yoseri ono ali munteekateeka ifuna omusawo omulala asobola okuyimiriza omuzimu kuno kuba kyentegezeddwako drone zange. Omukyalo ono alabye kwako kuzijja State House ng'ayingira era ng'afuluma naye wonyinga yamutta olw'okuba nti ayagala azikize amaanyi g'abantu abala obutasobola kuba nti omwamukyalo ono abawa obujjanjabi obw'enjawulo ye nga babadde amuwadde. Omukyalo ono amaanyi ge galinga ga Kinyarwanda ne kansoke nga sirikire for reference kubanga bajja kumanya saagala trace yonna erabisa drone zange ku nsonga ezimu oba endala awo sigenda kuvaawo. Tugenze maso. Nabala abatamanyi muzannyo guno nga bwe guzannyibwa. Njagala mbategeeze. Mwenna abali mu diaspora ng'owagira National Unity Platform eno message njagala egende eri ogwo. Ebbanga lye tumaze by'obufuzi in courts njagala mbategeeze. Tubadde ne politicians bangi naye nga temmanyi ani gwe bakolera. As you speak right now, NRM Party B, that is FDC, yasanawo, techariwo. Kubanga, yatandika national, yatandika reform agenda, yali yatandikano chiza besinyo. Najivu na jifula FDC, najikulembele bisanja vya jikulembele. Mwamano jikulembele, neba itane mungisha mtu na jena abegata, kundesemu gemba za nyomu za nyomu gwego. Neba leta bantu manja mama nyawafura banafu, umwane wini chiza na waguba, neba waga nipa ukanyo, kumbe baza nyomu za nyomu gwego. Omwami ono kuba nti ayagala nnyo okubikka buli figure yonna katika kansoke mbajje mutwe. Omwami ono muzannyo gwe wakati wa Museveni ne Kizza Besigye ne muntu guli gwegute. Making a sure nti omwami mupiira tulina system zetuzannya 442, 415 oba 4322 ezo formation zetuzannya. Museveni ne Besigye bazannya 443. Besigye ba making a sure nti ayina okukwata buli Muganda yenna. Ava yonga wa amani aino mtu lako kutuzi wa ntavao mtu na mugamba nawe decide yili okuatabu ni mtu ye na omulala asobola okuva yonga wa amani ndiyara kubuza okuva Dr. Paul Kawanga Semwogerere ndiyo uno bia ufuzi omugenzi are haji nasa ntege seba gara uyo umule bia ufuzi omugenzi Dr. Seba na chitula uno bia ufuzi ndiyakara umbuli yomu ganda chava dina amani. Abaganda abadde wano mmanga kubaddeko omukulu eyita meya Eyafilidde Muntiisa eranga nensi yali mazombo kirizamu Besigye namukwata namuteeka wa namugabera. You don't need to get out of here. The same applies to Nambozi naye namukwata namuteeka namuga. You don't need to get out of this ring namuteeka wa. Njagala ombulire politician yenna mu Buganda abadde nga janga wa maanyi. Buli abadde ajja yennono Besigye yabeeranga midfielder n'anyiga. Omusajja omulala yali waswabiri gwe yali wa maanyi nnyo kuba temumanyi. Kuba yaleeta Airtel mu Uganda. Ate nga alina Museveni mu nsiko era yaleeta Kabaka okuyunga mu lutalo luno. Ne bakwata waswabiri gwe n'amuteeka mu FDC omutekano. Kubanga the fact is Museveni atya nnyo omuntu nga Muganda ng'olina following okuba jukiza katuli
Omusajja kiza besi omusajja omugenzi arahajina santege sebagala yabera ko meya mirundi ebiri nafuna following bava mu America Museveni natya nagama asobodde ntyo compressing omusajja nam compressing nam containing nam tekao era amaliza na yageze ko mu FDC mujukira ko rumu muganda fejuko kagwa obaga italo go mayiga 5 akola ko Capital FM boyagenda mu South African Big Brother house nabera popular nyoko tv na yogala mu mwagala Rwali akomawo yakunganya 10 z'abantu ngava ku kisawe ntebadde Uganda Museveni yabuza who is Gaitano Juko Kagwa kubanga arabe Juko Kagwa kunganyize 10 z'abantu era Juko Kagwa akwanti yakuti yali politicians yali celebrity era nakomawo kubanga ye muganda yasembo mu chali nyinga ina numbers yali Gaitano Juko Kagwa namu complexing namu teka bwati kati besi yabadde ku complexing buli muganda yenavajo better one better now complacing and I read kati oyo badde ba midfield aba complacing ya Museveni right now ne wajeru bat chakula ni center mu na jane fever ngeri kanto wide bulomu wa bwagala the money Museveni ziyaka spending mu myaka 3 kunupu ne kuchakula ni tezenka nanka na center Museveni ziyaka kuba campaign ya myaka 15 ne mabisa Sente Museveni ziyaka teka mu national unity platform ojisa nyao. Zenka nanka ne Sente Museveni ziyaka kubila campaign miaka 15 mabega. Echa chwaka na geno nyala analysis yiyo. Zenkuwa de analysis yange. Sente Museveni ziyaka kozesa. Mu campaign za miaka 15. Zis. Tezenka nanka na Sente zata demo chagula nyini national unity platform ojisa nyao. Tezenka nanka na. Chovora bantikati. Afunye propaganda machines okone ringa lya chakulanyi ngera kubuza mwe nabali mu diaspora nabali e Kampala mukitegera mwenye Museveni akoisa black and divide and rule batu sindikira wano ono batu sindikira ano gashumba na mbara chakulanyi center there are so many national unity platform medias ngatabagira konsongola chakulanyi simayibo simayiba mu motoka teri abiyogera fetu vene tulupo kompoka Chagula mkazi wawela mstate house, abamu ni katibogi na wasilise. Ngomusaji ya kumechi, nitu watambuza propaganda. Ushitake, mamu wensimbi, natambuza propaganda. Temeripo gila, mbamu wasilise. Fetu vene tukoro mpoka. Esa wazino, batu kuwa goro yobu kadana. Na ye, elia bagete bagenda ziwa, fetu tunda buzivu nao. Tulinda mkulu, chagina tugamba. Ushitake, mkulu chana tugamba, chitukendo gina nacho. Katunjana bagamba. Te wali musajja musiyo na asinze ku masteringa chibaita divide and rule propaganda blackmail atenga anakutta asoka ku blackmailing musebe labana ta target ye asoka jono na mu public na ino ne linyali yayo na asoka kwa ta family yono we na jizinga ko bwa na jiteka wa buli mu nabulire chokola na mugamba buli chimwe chokola no sigala mu banga le bakwata ngulinge chiyenye That's exactly what Museveni did. Lwe yali agezaako okukwata abantu ali Kampala. Nasoka nasasula media zonna ne bazannya okwona erinnya lyange. N'abali mu nnupu ennyini bakyetabamu okwona erinnya lyange. Ne ngamba no, bino mbimayi kuba ku muzannyo gwe tuluddemu byobufuzi tuguluddemu. Nze ne bono, nze siri ubale kasiru. Empewo zange zeeyogerera, nsobola I can speak for myself. I can speak, nsobola okwogera. Kubanga nsobola okukyalenjinga. Nsobola okukyalenjinga. Nebuga this is A, this is B. Nekujia uchi tufecha. Kati, bumuna wange nsonga ngezo, mutegero mtugomu diringa na ye. Right now, abatade mochi bozi cha milioni, ana. Soka wewozi. Ani, eafurumize chipapula chila gandu joro sonye, yafuna milioni, ziri mochi kumi plus. Nibate kako nilinya roba chagula nyi senta, mtu na yafuna kwa senta. Use your head, muwe ku propaganda blackmail. Epapulaza pale metikuwe sasudia, zibira well-headed. Nga kuliko mtu ya parliament ni leongoza parliament era teri mtu ye na aina access kufuna pesipu ya member parliament kwa finance imbi atonu papula lo pesipu kumela kama nyago mtu kumela kodite sende zaafuna bichia viziko ne misono government jeja papula fulo kula kwa misono government jeja kutikuli era njaga lomburi bwango ya gato tege nani propaganda buza mkulembeza national platform ye nani parliament akulage pesipu ye bwosanke ni nyachagula nyi sentamu Deni ngo jogalumbi mularu oba vaba butabika nete kuri gure bakutaka inye cyangwa nyishira mune afuna ko sente nawe nojja urupapula rutambuza mu mayina bagamba musajjo uyu musajja wa iso yatambula ku TV ya rutambuza NBS natacha broadcasting service BBS telefaina
CDSFM, TV zona radio ni mu Uganda zona omulimu gwa kutambuza mbanguli gona ruba kya bulanyi center ekyo tuita blackmail to the extent abayagala kusanyawo Museveni takuwa masasi gokka takuwa buto gokka mu propaganda ne blackmail asobola kubo mtu na mota street na kutisa stress no fa no vawo asobola kutisa stress wa propaganda ne blackmail na kusanyawo no vawo na akola ekirala kyabayagala okukola kyabayagala kyasinga okutegeera ekyo kata ina baro musha na ina bale bale ku TV na wata epopule ya tambu zate kuliko mtu na maguru kati gwali yo inenga na bana tene chagwa yungu na yafuna sedisi ruddawa na gati nopu.